Funa enjawulo wakati w'okwesiga n'okukolagana. Funa enjawulo wakati w'okwesiga n'okukolagana. Okwesiga kitegeeza nti kumpi oyo omuwadde bulamu bwo. Okwesiga kitegeeza nti kumpi oyo omuwadde bulamu bwo. Kati Yeremiya 17:5 ye n'akugamba nti gundi ekikolimo kiba kumpi nnyo. Bw'ati bw'ayogera Mukama nti akolimiddwa omusajja oyo eyeesiga abantu n'afuula omubiri okuba omukono gwe n'omutima gwe guva ku Mukama. Lunyiriri luzito. Kati bassebo ne bannyabo, omukono oguwangula entalo zaffe, omukono oguwonya endwadde zaffe, omukono oguggyawo emisango gyaffe, omukono ogutujja mu mikono gy'omubi, mukono gwa Mukama. Nsaba kikuyingiremu. Mukama talina mukono mw'atasobola kukuwonya. Mukama talina kintu kyakkwata mw'atasobola kukujja. Ekyo nsaba kiyingire kinywere, kubanga eriyo bingi ebiwaanibwa abantu, eriyo bingi ebiwaanibwa abakugu, abasawo ne baga nti ekyo ekyakkutte kalasi. Weetaaga okuba ng'omanyi nti omukono gwa Mukama ng'akyagugolola bugolozi kiba kikutadde. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba okitegedde. Mukono gwa Mukama ng'akyagolola mugolola ekiba kikutadde. Weesigenga omukono gwa Mukama.